mu nsisinkano yaabwe ebadde ebulanga emmengo olwaleero. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala mu ggwanga ki National Drug Authority kiriko enzikiriziganya gye kituuseko n'Obwakabaka bwa Buganda okutumbula enkozesa y'eddagala ly'obutonde oba ery'ekinnansi. Abakulu okuva ku njuyi zombi basse omukago n'ekigendererwa eky'okwongera okutaasa obutonde naddala emiti egisanyizibwa buli olukya ate ng'egimu gy'egivaamu eddagala. Tebasala miti ne bagiteeka wansi yonna ate abantu essaawa y'okunoonya eddagala bano abainnovatinga babulwe oba baferinge okufuna emiti gye bajyamu eddagala lino. Minisita w'ebyobulamu mu gavumenti y'e Mengo Kotiridde Nakate ategeeza nga bwe bagenda okukozesa enkola ya bulungi bwansi okubiriza Obuganda okwettanira okusimba emiti naddala egy'eddagala. Jjo tukungira ab'omu masaza babakunge Minisita Mariam Mukolo Mayanja Manyajja tukungira ebyobutonde tusobole okusimba emiti egy'eddagala. Ye Kamalabyonna wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ategeezezza ng'omukago guno bwe gugenda okuyambako mu kulwanyisa enkola y'okwejjanjaba gy'agamba nti ya bulabe ddala. Kaakati abantu bagenda mu buduuka buno oli bw'awulira nti omusujja gumuluma n'agula empeke naye nga tamanyidde ddala kiki ekimuluma. Oluusi okwejjanjabya ate kwongera kuleeta bulwadde. Tujja kufuba okukolagana ne National Drug Authority okubiriza abantu bakomye okwejjanjabya. Mayiga era ayagala abasawo b'ekinnansi balungamizibwe ku ngeri gye bakozesaamu eddagala ly'obutonde kubanga abamu bassaamu obukwakkulizo n'obulombolombo obutali butuufu. Eddagala ly'obutonde liwonya naye enkozesa yaalyo eyagala okulungamizibwa. Ate n'abasawo abannansi bangi bateekako obwebindu akugamba nti okumira eddagala lino sooka otambulire ku malaalo ng'otunudde eri ng'oli bwereere. Ate meddadde ebiteekerezo ssentebe w'olukiiko olukulira ekitongole kya NDA asabye Obwakabaka bwa Buganda okukwasizaako ku kitongole kino mu kulwanyisa enkozesa y'ebiragalalagala ekudde ejjembe naddala mu bavubuka. Bano abaana tulina okubakuuma tubayigiriza empisa ennungi bave mu kunywa ebiragala bino enjaga zino ze twogera n'omwenge ogwiyitirire atiriso okole bezitukasaba mukago gwekiro ogende webake nesitula mu ndongo ku maca n'ovayo n'ogenda mu ofiisi ng'amaze ogonakakomyusa